Mu epoka 2017 gavumenti ya Uganda esuubira okufuna ennyonyi bbiri so ng'endala bbiri zaakufunika mu Oktoba w'omwaka gwe gumu nga zonna zaakumala obukadde bwa $15 mu zaakuno bwe buwumbi obusukka mu bitaano. Zino ze zisuubirwa okutandika ekitongole ky'ennyonyi y'eggwanga ekiggya era ng'ekitongole ekikola ku nkulaakulana ekya Uganda Development Corporation kye kigenda okubibwa mumwa omutwe. Uganda yakoma okuba n'ennyonyi y'eggwanga emyaka 15 egiyise. Pulezidenti Yoweri Museveni bwe yali ayogera ku mikolo gya mefuga mu disitulikiti y'e Luuka ku Sande yatuukiza obukulu bw'okuzzaawo ekitongole kino n'omuganyulo eri bannayuganda. For the NRM government has decided to start a national airline to stop the outflow of this money and to end travel inconveniences to Ugandans. We are now finalizing the modalities. Kyokka kimanyiddwa nti ekimu ku byasuula ekitongole kino ye gavumenti okukikwata obubi. Benedict Mutyabanga yakulyako ekitongole ky'ennyonyi kya Uganda Airlines mu 1993 okutuuka mu 1996 ayongera okuggumiza obuzibu bwe bwava. Ekitongole kya Uganda Airlines kyalina amabanja mangi era bwe kyatuukira mu 2001 nga tekyasobola kweyongera mu maaso. Kuno nno kwegattako n'ebizibu ebirala. That the politicians want to become the bureaucrats, the technical people. And what Ethiopia has done is that first they have trust in their management because they know these are experienced people. Two, they understand that, you know, for management to perform, they must be left on their own. Wetwogera ng'ekitongole ky'ennyonyi ky'eggwanga lya Ethiopia ekya Ethiopian Airlines kye kikola obulungi ku ssemazinga wa Africa nga mawanga amalala agalina ennyonyi z'eggwanga ebitongole ebyo bitubidde mu buzibu. Embeera eno Uganda gye yagala okuyingirira. Mu kiseera kino ekisaawe ky'ennyonyi Entebbe olunaku kigwako ennyonyi emirundi 45 okuva mu mawanga ag'enjawulo. Kenya Airlines yasinga okwettanira ekisaawe kino ng'ennyonyi zaabwe zigwa ku kisaawe kino emirundi 5 buli lunaku. Rwanda eddako ne Rwanda Air egwako emirundi 4 so ng'ennyonyi ya Ethiopian Airlines egwako omulundi gumu okusinziira ku kitongole ekyondola entambula z'ennyonyi mu ggwanga ekya Civil Aviation Authority. We have an open skies policy and these airlines are coming in and they have the capacity to undercut you. Bwewaawo okuba n'ekitongole ky'ennyonyi saka ennyonyi z'eggwanga kiyetera eggwanga eryo ekitiibwa kiyinza okubeera ekizibu okukola amagoba okujjako nga kiddukanyiziddwa bulungi. Gavumenti ya Uganda erina okwewala ba politicians okuyingira mu nkola y'okuddukanya ennyonyi bagirekere abakugu oba kampuni erina obusobozi ekola bagoba. Gavumenti erema okuteekako emikono gyayo mu ntambuza y'ennyonyi oba kampuni y'ennyonyi. It's not a question of pride, national pride, unless you are really saying that, you know, we don't want to make money, we just want to have that airline. Omukulembeze wa Rwanda Paul Kagame azaayogera lunye nti okubeerawo kw'ennyonyi zaabwe si kukola magoba wabula okutunda eggwanga lyabwe mu mawanga amalala era nga gavumenti eteekamu ssente nnyingi okubeezaawo ekitongole kino. In terms of how we manage to do it, yes, there is support from our government, there's no doubt, as our shareholder, but fact is that we have also been growing in terms of revenues and passengers that we carry, so it's both put together. There's always of course the shareholder is still with us until we break even. Wano nno abamu bwe babuuliza obanga ddala kyetaagisa okubeera n'ekitongole ky'ennyonyi wano mu Uganda. Yuba nti nno kaakati tusobola bwe banga tuzimba ennyonyi yaffe tusobola okujjayo ebibala n'ebigenda Europe ne tukola ebimuli ebigenda mawanga ag'enjawulo. Wabula kyentunuulidde nti Uganda Airlines eno esaana etandikibwewo mu bulambulukufu 60% oba ebitundu 6% ebya bizinesi y'ennyonyi ye ground handling. Pulezidenti ayagala kuzzaawo ennyonyi tandatubuulira baki abafuga ekisaawe wansi. Ndaba nga si ekyo ekiri ku priority list ekiri ku kyandisookeddwako. Ebintu bingi nnyo ebyetaagisa okusookerwako nnyo ebiruma abantu. Singa enteekateeka z'okuzzaawo ekitongole kya Uganda Airlines zituukirira, Uganda ejja kuba erina okuvuganya ne Kenya Airways mu kiseera kino esinga okwettanira ekisaawe ky'Entebbe ate n'okuteekawo empenda esobola okuvaamu amagoba. Mutyaba agamba nti kino kisoboka okusinziira ku biwandiiko ebiriwo. Abantu 1,165 be baava mu ggwanga okugenda mu mawanga ag'ebweru 2014 so nga 1,214 be baava ebweru okujja mu ggwanga mu mwaka gwe gumu. Gavumenti ya Uganda buli mwaka ku bitongole byonna byonna n'ebirala ekozesa bilioni ezisukka 8-10 buli mwaka. Sente ezo babanga bazitadde mu nnyonyi yaffe ne tugamba nti no priority yonna ey'okutambula bagitandike ne Uganda oba Uganda Airways, ojja kusangira ddala nti no ezo sente zijja kusigala mu ggwanga
Patrick Muhire nga yakulye banka ya Stanbic mu Uganda agamanti chandi wa dechikulu gemwanga East Africa okwatiza wamu negateka wachitongole chenyonyi cha wamu amongst each other at a point where we need to accelerate our integration for a number of reasons. One, it gives us scale. It allows us to build much bigger businesses. It allows us to be more efficient. Wabula kimanyiddwa kino kyakolebwako naye ne kisasika eyo myaka gy'ensanvu. Captain Mike Mukula omu kwali mu by'entambula z'ennyonyi agamba nti Uganda okudda ku mapu mu nsonga zino government erina okwewala okujja emisolo ku kitongole ky'ennyonyi kino. Ujja kusangira ddala nti bwe tugenda okutandikira okuteekako emisolo ennyonyi eno oba kampuni y'ennyonyi ejja kubanga efunye amalandira agayigidde wansi nga nywevu